Yes, ko PROJOURN Media ate enabe yagudde mu State House oluvannyuma ate olwa Secretary ow'omukulu General Yoweri Tibabura Museveni okuvaayo naba ngate ayina ebyama bya State House bya leakinze. Omukyalo ono oba abantu bano mwabaddemu Lieutenant Vicky Munaba ne Rosie Nalunga nga bano beba Secretary b'omukulu General Museveni abekyama oba bayite private secretaries. Omwabadde n'omulala Corporal Moses Keba era nga ono ali ku kye bayita President Switchboard. Bano bonna bakwatiddwa onaku olweggulo ekyabakwasizza kubanga ebyama bya State House byaliikinze mu public. Era mu mbeera eyo State House yavuddeyo newa information egamba nti bano bagenda kutunnyonnyola ani yabasasudde omusimbi okubanga batandika okufulumya ebyama bya State House. Era nga kino General Museveni tekyamulese kyekimu kyamulese ku bunkenke olw'ensonga nti bagezaako okunoonyereza muntu kyoyo ayinza okuba n'amaanyi ag'enkanaawo okuinfluensinga ate bano ba secretary b'omukulu General Museveni ate abekyama okubanga ba releasinga information gyali. Olw'ensonga nti kigambibwa okuba nti omukulu ono mu General Museveni yavuddeyo n'agamba nti bulijjo mpulira waliwo abali b'enguzi mu ofiisi yange naye ate bulijjo sikimanyi n'agamba naye bonna balina okukwatibwa. So y'embeera egenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda. Ebyama naffe tubirinze ate tubyeroleleko olw'ensonga nti bitandise okusaculatinga ku social media. PROJOURN Media.